Vincent Kamya mutuze mu nkambi ye Muwama ekisangibwa muli abaana Town Council mu district ye Buvuma. Era nga kuna mazeeko emyaka etsoba mu 10. Ono abadde yakawasa omugole gwamaze naye ebbanga lya wiiki emu. Kyokka olunaku lw'eggulo olwabakeredde bubi kabiitewe bwe yakumye sigiri okuteekateeka ekyokulya kyokka neva akakabaate akasaanyizzaawo amaka agakunukkiriza mu bibiri nga kati bannyinigo bafumbya miyaje. Walaba nga yakumye sigiri ku saa 8 yaguze emmere enva z'abadde waawo. Nagamba obudde bukyali kanzikize ne sigiri ngende nyumyeko ne banneyiba bange. Oyazikize sigiri sokumba sigiri eno wansi yabadde y'ekituli amanda ne gayiika ne gakka wansi ne gayiika we gayise ku kapeti ate nga wansi wabaddewo ebiveera wabadde waawe engoye kuba ennyumba z'okubizinga nammwe muziraba nfunda. Omuliro ne gutandikira omukazi yabadde ali mu kunyumya bagenze okumuyita ng'omuliro gukutte. Twasobodde kutaasaako wadde n'akagoye nga wonda abawe nti era wendi. Kamya tumusanze asobeddwa nga n'omugole tamanyi gy'ali olw'okutya ekiyinza okumukolebwa abatuuze abaafiiriddwa ebintu byabwe mu nnabbambula w'omuliro gwe yakumye. Omukazi wange simanyi na gy'ali kubaako eddaawo tugenze okuyingeza okuyiya ekyokulya nga simulabako oba agenze atudde ku lusozi oba atuddewa era ngenda munoonyaako ndabe nga tuyiya naffe ekyokulya era tuli wano tukaze emimwa nga we mundaba. Agamba nti olw'embeera y'ennyanja empewo yafumudde omuliro ogwabadde ku sigiri ng'omugole afulumyemu ekyaviiriddeko ennyumba yaabwe eyabadde y'essubi okukoleera era ne gulanda kumpi kumalawo nkambi. Kamya agamba nti newankubadde ekyabaguddeko kabadde kabenje tamanyi olw'emitima gy'abantu kye bayinza okubatuusaako ng'awulira ayagala kusenguka adde ewaabwe e Luweero. Ngenda kuvaako kuno ngende kuba embeera ye ekoze eki egaanyi. Batutunuulidde bubi nga bo batusaasidde kuba yabadde accident naye era omuntu tomanyi mbeera ze zaakola ki zaalimu. Babatuuze be tusanze nga basobeddwa batubulidde ng'enjega eno bwe yabalese ettayo nga kati n'ekyokuzza eri omumwa tebakirina. Muzzukulu bwange nina abaana nete mu nju navuddemu nga sirina n'akantu era nga bwe nabadde bwe ndi. Kyonna ne kisaanawo eddagala ly'abantu lino lye mulaba abantu abasinga bali kuno obuyambi bwe basaba ddagala kuba baafiiriddwa nnyo era kati buli muntu alaajama talina wajja ddagala nga tuvudde ku by'eddagala emmaali ey'abantu eyasaanyeewo obusaanyi nnyingi. Nga bwe munda awe muti era bwe nasigadde sinna kye nasigaza wadde n'ekimu kati banaye mbakubira omulanga okuntaasa ndi mukazi bukazi nina abaana bataano. Ssentebe w'ekitundu kino Moses Bisereke agamba nti amayumba mangi gasaanyeewo olw'abatuuze bangi okuba nga babadde bavuddewo nga bagenze kuziika mutuuze munnaabwe mu bitundu by'engogwe mu Buyikwe. Era ku kizinga kino kiwerako abantu ebitaano ne kuyinza okuba nga kwadde kusigaddeko abantu nga 45 nga bonna nambe esinga obungi yakoze eki yavuddewo egenze. Twabadde tukyali eyo nga tuli mu kuziika munnaffe ne tufuna obubaka mangu nnyo nti gye muvudde enju zikutte omuliro zonna. Omubaka wa Buvuma mu lukiiko lw'eggwanga olukulu Robert Migadde Ndugwa atuuseko mu kifo kino okulaba butya bwe bayinza okuyambamu abafiiriddwa ebyabwe. Agumizza abatuuze ng'ensonga zino bw'agenda okuziroopa mu lukiiko lw'eggwanga olukulu basobole okuyambibwa. Naddala Honorable Prime Minister Robin Nnabbanja atuyambe adduukire mangu embeera eno kuba ebyennyanja tebikyalabika. Operations zibadde zigenda mu maaso z'envuba embi abantu bangi nga basalawo okwenenya era nga batereza ebyenvuba naye ate n'akatono ke balina nako kagenze.